Mwasuze mutia mujibali keja alero, mwibali nyoku vanga mungu vile Uganda Lifestyle. Ze, sali nasif, mwibali nyoku vanga msonga zinomuzi kwa sakanya bulungi nyo njini dala. Kari, waluwa mauli la gesa nyu, ila nkaka santigaso lukuma gali itaka mwenyu mwenyu kwa na Uganda, gali itaka mwenyu mwenyu kwa ntu, abe nja ulo, abalunzi, kwa certain pozizi ne family. Yomu baka, waka wempe north, waka wempe yomu ambuka, Muhammed Ssegirinya bwatyo Mr. Update gumanyi obulungi nnyo. Omukulu ono kibadde kitutte ebbanga nga kunukiriza emyezi esatu nga bwatyo akwatiddwa ne mubaka munne Alan Ssewanyana onono nga ye mbaka oweri saidi ze Makindye. Bano bakwatibwa kubigambibwa nti beetaba buterevu mu kittabantu ekyali e Masaka ekyebijambiya kusate n'okuba nti nno bavujjirira ebyo ebikolwa ebyokutta abantu ate mpozi n'okuba nti batuju saako n'okuba nti ate era abavujjirira abatuju. Emisango gino gyonna teginawo kubanga ate mpozi gibajjibwako era bakyagenda maaso n'okubanga bakyawere nemba najo era nga tebannaba kubanga bejjeerezebwa. Wabula mawulire ag'essanyu agaliwo ng'ekukuba nti olunaku olwaleero galaga nti Muhammed Ssegirinya bwatyo ateereddwa ku kakalu ka kkooti oba yeyimiridwa asobole okubanga ate mpozi ensonga esinza okubanga nkulu ajjanjabibwa y'ensonga esinza okubanga ate mpozi emuteesa oba emujja mu komera asobole okubanga agenda afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Mujjukira nti abakulu bano baakwatibwa wabula baakwatibwa basolo kubanga bateebwa kakaluka kkooti akasooka era nga jjukira nti bano baali bateeddwa mu komera ery'ekigo ku certain mpozi n'okuba nti baali bawozesebwa nga bali ku nteekateeka eza Zoom. Wabula mu mbeera eyo omubaka eyasooka yali Alan Ssewanyana okubanga ate mpozi ateebwa wabula n'akwatibwa n'addamu n'akwatibwa nga baakamuta wabula era n'akabanga era kayitawo katono n'omukulu Muhammed Ssegirinya naye n'ateebwa wabula ateera n'addamu n'akwatibwa nga yakabanga ateebwa era yali afubutukayo bwati ku komera ly'ekigo n'addamu n'abanga akwatibwa. Mu mbeera eyo abakulu bano babadde okuva olwo tebalowoozebwangako kubanga ate mpozi bateebwa newankubadde ebiseera bingi nnyo babadde nga basaba nga bayita mbalooya baabwe okulishami malende Erias okwakukosa ate mpozi n'abalala nga basaba kkooti ebawe okweyimirirwa oba kitwalise kkooti bail basobole okubanga ate mpozi bafuna obujjanjabi era bano badde bakaabanga obulwadde obw'enjawulo omuli obulwadde obwo beetaaga okubanga bamiira eddagala buli lunaku n'okubanga ate mpozi bafuna obujjanjabi obw'enjawulo n'obwo bwe bagamba nti babufunira mu komera naye nga munnange biro byonna byaka nga balinga abasuwa ensaano ku mazzi nga kkooti tegenda maaso na kubanga ebawuliriza. Wabula ku mulundi guno oluvannyuma lw'ebbanga eryo lyonna myezi nga ebiri n'ennaku oba n'ebbanga eriyiseemu munnange kkooti ey'oku Buganda Road era nga eno omulamuzi bwati ageze maaso n'okubanga ate ayimirira mu nsonga eno ye Dorine Karungi bwati ageze maaso n'okubanga ata omubaka Muhammed Ssegirinya agamba ono ate mpozi agende asobole okubanga ate ajjanjabibwa olw'embeera ye etali nnungi. Jjukira nti Ssegirinya mutuufu ne wabadde ajja mu kkooti nga bw'alaga embeera mwali mutuufu oba weetaaga kubanga omuta asobole okubanga ajjanjabibwa omuli okuvunda ebigere n'embeera yonna gy'adde agenda maaso n'okubanga abeeramu. Era jjukira nti ono kyawaliriza abakuumaddembe oba abaprizoni okubanga bamujja mu komera ekigo ne bamutwala mu komera lye Luzira okufuna obujjanjabi bw'enjawulo wabula era byagenda maaso n'okubanga byononekera ddala ono ne bagenda maaso n'okubanga bamutwala mu ddwaliro e Mulago asobole okubanga afuna obujjanjabi. Wabula mu kusaba kwa leero Ssegirinya alajjanyaga mutuufu neetaaga bujjanjabi embeera mwendi si nnungi era embeera mwabadde nga kiraga nti mutuufu yeetagira ddala obujjanjabi era n'agamba nti ne mu ddwaliro e Mulago gye bantwala saafuna bujjanjabi obwo businga oba bwina kubanga ate nfuna era nyinza okubanga essaawa yonna nfuna ekirwadde okigenda okubanga ate kinzija mbula mbu ensi eno ekiyinza okubanga si kirungi n'okubanga ate tekibanga kiri mateeka kubanga omuntu yena waba asibiddwa eddembe weeriri eriweebwa bail kabenga ziza musango ki kabenga ziza musango ki basabanga wabawe ensonga esimba ajja alina okubanga asabirako okweyimirirwa. Kale nno bwetyo kkooti weyimiridde onaku olwaleero magistrate 1 oba grade 1 bwati omukyala
Adorin Karunji na asalawo n'agamba nti Ssegirinya genda ofune obujjanjabi. Era bwatyo bamusabye akakadde k'ensimbi mu kashi kasodde okubanga ate empozi zawaayo kusana abaamu ebibiridde okubanga ate babasobokadde 10-10 ezitali za mbuliwe. Era bano badde babiri okuli Apollo Ariho, ngonono kansala Owendege ya kwa sate mpozi na Thomas Bagonza, weba tulagezi masu nukubanga baimira ombaka Muhammed Ssegirinya. Kakati, abumba inzo kwebu zanti hii, ate kakati binibia de Buganda Road, na ya ate Ssegirinya, tuchima imunu nyonti, awasinga, oba tuwade tumulaba nga oze sebuwa mkoti ye Masaka, oba jite High Court ye Masaka, ngile insongazo na jizitambulia. Na ye, enu wabadayo musango gwenja ulo, kuguli, oba kujiri ejibafunanibwa. Jukira nti Muhammed Ssegirinya bamugulako emisango emirala, nga bamugulako omusango mulala ogw'okuba nti yali agezezzaako oba ng'agezaako okukumamu abantu omuliro era n'okuba ng'ate empozi ebigambo byali akozesa nga byali biyinza okuba ng'ate kwegamba bisajjula embeera n'okuleeta oluusi obutabanguko naddala mu Uganda. Era ebigambo bino yabiwandiika ku mukutu gwe ogwa Facebook era nga bino boolyawo byali byefaananiza okuba ng'ate empozi birimu message ey'okuba ng'eringa ebirizza okuleeta ebintu ng'ebiringa ebyekiita abantu ekyali e Rwanda oba genocide. Kwegamba gye gimu ku misango ekibali kigenda mu maaso n'okuba nga gimuvunaanibwa mu kkooti eno eya Buganda Road. Era ensonga lwaki bagenze maso n'okubanga bamuwolereza obanga bawuliriza okusaba kwe okwekweyimirira. Era omusango guno jukira nti omuntu weyimirirwa sigamba nti abajjiddwako omusango. Era omusango gwe abajja kudda aguweze nga bwava ebweru. Ekimuteesa ebweru nti wabaawo ensonga lwaki bamukkiriza okuwezesebwa nga ava bweru. Naye ng'ekikulu emisango gyo tegimuvuddeko paka ne waba ava ebweru singa emisango gya gimuse mu vi baba solomu zaayo ne bamusiba. Wabula singa jibate jimuse mu vi ate munange waba wadde ava bweru n'agusinga nga munaaba yejjeredde. Kakati ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno gwe tulimu ogwa December wakati wagenda okubanga ate empozi batandika okubanga ate bakka mu kwegamba mu kinyusi ky'omusango guno oba mu nsonga eno basobola okubanga bawoza oba okwewozaako. Kale y'ensonga eyo ng'akusomeza 22 bajja okuddamu okubanga balabika mu kkooti okulaba ng'ensonga zino bazimulungula. Naye nga munnange z'ensonga ezo ezigenze maaso n'okubanga ate zitambula olwaleero ge mawulire ag'essanyu ge njagadde okuwa bannayuganda kubanga munnange omuntu ali mu komera, omuntu omulwadde, abantu baba beetaaga essaala buli mbeera. Naye olabako nga waakiri waliwo akalembereza nti waati afulumye agenda afuna obujjanjabi munnange ojja kulabira ddala nga embeera ejja kuba nungi nnyo nnyini ddala. Jjukira nti omukulu ono yabadde ya kiseera tekyali kiwanvu nnyo nga yakava mu komera ekitalya ate era n'abanga weyavaayo yali mulwadde nnyo n'agenda maaso n'okubanga ate empozi zajjanjabibwa nga talina mu ggwanga wali we bamulondera era bw'atyo n'agenda n'okulayira bangi baali tebasuubira nti ajja kubeera walayire ne bw'atyo yalabika n'alayira oluvannyuma lw'okuba nti yali ekirwadde kimubaza embirizi obanga kimugoyezza. Kale mu mbeera eyo abawagizi ba Ssegirinya, famiri ya Ssegirinya kosate empozi na Uganda abalumirirwa abantu okubeera obulungi kosa n'okubanga bafuna eddembe lyabwe ate munnange basanyufu era kyekiyinza okubanga kibawa akamwenyumwenyu ku matama gaabwe. Kale ebisingaawo tujja kubanga ate empozi tubikuddiza obanga tubikuleetera mu mbeera ey'enjawulo gwenakwe kumirano kwegana lifestyle. Jukira nti munne bwe bagenda maaso n'okubanga basibwa Alan Ssewanyana ombaka oweri Makindye munnaye bibye nabitu binaakubanga birungi ne wakiri ono ke mawuli genyeza okubanga kuwa ebisingawo sigala wano ojja kubifunira ddala bulungi nnyo. Nze Salina Sifa kumata kumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.